Weewaawo omuzimu gusinduukiriza emmeeme n'obeera awo ng'emmeeme ekusinduukirira. Nga buli lw'oyagala okulya tegukukkiriza kulya, nga ky'oteekayo kye kidda. Olw'ensonga guba gukubanja nga wagaana okugutegeera ng'era wagaana okugumanya. Nagwo ne gusalawo kagukulemese essanyu ly'ensi. Ku ekyo gwongerezaako eky'okugaana okuzaala, oba oli musajja oba oli mukazi. Omuzimu ogwo guddira enkwaso zo ne zigutta, n'oba nga tokyayina nkwaso zizaala. Ng'olwo obusungu bulinnya enkandaggo ne gugamba ono katumulemese naye okufuna essanyu ly'ensi nga ffe bw'atukuumidde mu busibe bw'obutalabika ng'ate tumubanja. Kati n'osigala nga tozaala. Omuzimu gusobola okuggyamu embuto, naye mu katundutundu ak'okuggyamu embuto guba gutambudde ne walumbe. Era ogwo omuzimu guba guli mu busibe nga baagusindika ne gubanja, nga gubanja emigigi ng'esatu. Naye emigigi egyo esatu nga kubuliddwako omugigi ogukola, kati awo walumbe n'asituka n'ajja n'omuzimu guno ne gutandika okulya embuto zammwe n'obwana obuto bwe muba muzadde ne babulya. Era bw'olaba nga ku bijjaawo byammwe kuliko obwana obuto bungi, omanya nti omuzimu munyiivu naye ate gwasitukiramu Kabaka bulamu. Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala.